tuli kufumba enkoko y'ebijanjaalo oba ebijanjaalo ebiwoma ng'enkoko kye tuliko kati. So tukola sosi yaffe, sosi tugimaze, tulina ebijanjaalo byaffe bye tuyasoose ne tufumba biibino wano. Just okulaga nti ebijanjaalo byaffe tebiyidde nnyo, obiraba bikyali biringa empeke, ndozo biraba. So manyi lwaki tubireeseewo bitu, kuba process gye tugenda okuddako yenna okubugisa bulungi ndeni ebirungo byaffe ne bikwata bulungi. So ensonga lwaki tugenda kwata ebijanjaalo bino stage eno gye biri, weewale nnyo okuteekamu amazzi oba supu. So twagala sooka ebijanjaalo ebyo bisooke bikole ki, bitabule bulungi then tulyoke twongeremu kasupu kaako. That is kusinziira ku bameka abagenda okulya, okusinziira ku kintu ky'ogenda osaabingirako, osobola kwongeramu supu amala famire yo. Bizo olaba ekintu kyaffe tandise kuvaayo, tandise okukola ki, tandise okuvaayo. Yagala olya ebijanjaalo ogambe nti kyekyo bampadde ebijanjaalo by'enkoko. Wajukiza nti munaabe mu ngalo, sigale waka, COVID wali, kuba kawuka ka corona katukala kata, ate si feka buli wamu, buli omu atya corona. Ensonga lwaki tugambye ffe tugenda kwewaayo tubawe programu, sigale waka, buli kimu kiri mu katale, buli kimu osobola kyekolera waka, sigala waka. Tukikwasaganye bitulekere bino ebirala, antekemu kasupu, tekamu kasupu, abali wano akawo kyekatukola. Kameramani wange oba ali bulungi simanyi, oba olaba nze ali mu kiyungu oba ali mu kintu. Njagala kugamba nti bino ebintu byetukola oba bino byetufumba osobola bifumba bulungi n'ompa ne feedback, nga bwe nkugambye Bukedde TV program kufumba olina Chef James Etobo kuba ne Classic Baking and Catering yandi ekisaasi, ne ku Facebook kwetuli osobola kumpa ka inbox n'ogamba nange nalidde ku nkoko y'ebijanjaalo. Manyi kyebaita enkoko y'ebijanjaalo, tutya komawo wano olabe. Manyi bw'oyogera ku kintu n'ogamba enkoko y'ebijanjaalo abantu tebagitegeera. Nenjagala kameramani wange andage enkoko y'ebijanjaalo bw'efaanana, enkoko y'ebijanjaalo nga bw'otabula, nga bw'otesting, ajjukira n'okubalansi no making sure nti omunnyo gwego kiriya. Nga nabagambye nze ndi chefu, omunnyo gwenteekamu gwego, seetaaga na kumanya nti simanya kiki ekigenda maaso. Ebijanjaalo byo bw'oba ng'obitokosa, bw'oba nga biri kumpi kujja, oteekamuko n'omunnyo nga tonaba bijjamu. Bw'oteekamu omunnyo gwo, omunnyo tugenda biteeka eno ng'oledde ebijanjaalo birina omunnyo. Then n'esosi yaffe tuteekamu omunnyo omutono okubalansinga buli omunnyo gwe tutadde eri. Y'ensonga lwaki olya ebijanjaalo n'owulira nti tewali kibulamu, kati gwe mulimu gwaffe making sure nti ebijanjaalo byaffe tebiringa ebya bulijjo. Bw'oba nga mmwe abasinga mulinayo kasimba mbiri oba kaki, mukakozese ebijanjaalo bigenda batabukako. Ojja kunoonyanga ebijanjaalo ng'abaana balowooza nti ofumba nkoko, ogambirawo nti kuliko n'enkoko mundala okuba just in source n'enjijjamu, naye ng'ebintu biwooma. Tebyagala kumanya kyonna kyonna ky'osaavingiddeko, oba osaavingira kawunga oba bijanja oba omuceere oba kabeji oba amatooke kalo omonde lumonde byonna bigenderako. Nga benabagambye nti byabadde bya mpeke n'olwokuba tubifinishinze oba tubimaliriza, olaba supu wa fatanse ali thick. Kati kyekino kye mbagambye nti ekijanjaalo nga kirabika bulungi, olaba kala zaffe waliwo kala kaki ka karoti, waliwo ka green pepper, ninjagala kukola ka finishing akasembayo. Ninda kosa ki? Ninda kosa coat meal. Tukiyita coat meal, coriander.
So, kino kye tuliko kati. So, kino omuzungu kyayita garnishing, ka make up, Ah, muntu yandibadde ambuuza lwaki okusimbiza kuba njagala ka flavor kaako kasigale nga keeko, Ka flavor kaako timio kasigale nga keeko. So, mweno stage ebijanjaalo byo biba biri ready. Ebijanjaalo byo biri ready. Ebijanjaalo biba biri ready. Sobola kwongeramu just katuzi. Just katuzi. Jozolaba. So, process gye tulimu yeeno. Kye tusigaziza kiri kimu kyokka kusaabinga bijanjaalo byaffe. Tuli ku Bukedde TV program kufumba olina Chef James kuba ku Classic Baking and Catering Uganda. Sawa ya kulya, sawa ya kugabula. So, n'omuchere nkoseza muchere gwa bulijjo. N'ekijanjaalo kyaffe nakugambye ekijanjaalo ky'enkoko ku Bukedde TV naki nalo program kufumba buli lwa Sunday. Ebiseera ebisinga tugenda ne tuteekamu buto nga mungi, ne tuteekamu supu nga mungi, ekintu ne kita balansinga jozolaba janjalo kyaffe. N'emmere mbadde lwokuba ndina sowaani nnene sagadde kuba nti emmere ejjula nno. Emmere olina okuteekawo emmere omuntu gy'asobola okulya n'akusaba n'okusaba bwabanga ayagadde. Kitegeeza awomeddwa n'ogenda n'ojjuza kisowaani ebijanjaalo ne bibeera awo nga tebiwooma. Then omuntu n'alya katono omusajja takyagala kulya waka naye omuwadde ki? Omusabinza otya? Eno process gye tuyita presentation process yesinga obukulu because ffe tetubadde mu kiyungu gy'obadde ofumba oba okaaba bitungulu bisobedde. Ffe twagala emmere ng'erikirya ng'eri mu maaso gaffe. Eyo emmere olina okuba nga obalansinze essowaani nga tejjudde, kammere keeko kalikirya, kakala keeko, tulaba ka green, tulaba ka yero, tulaba biki nenne ka white. Lwaki nsabinze omuceere nga gwa white? Lw'okuba ebijanjaalo byaffe biwooma, biri spiced. Sagadde ate kuleeta omuceere nga guli spiced, tugambe pirawo. Kitegeeza nti ebirungo bingi. So, njagala kubeebaza olw'okubeera naffe kuba we twatandikidde program mpaka we tutuuse wano. Tuli mu kaseera kazibu nnyo, kasente tekakyajjanga luli. So, njagala tutambulire mu mbeera ya kawunga, bijanjaalo, kawunga, biki. Bino ebijanjaalo sobola bikyusa, sobola enkeera, sobola kuteekamuko ku ginat paste oba ebinyeebwa, olulala n'oteekamu ka cabbage. Kwegamba tobeerawo ng'okula kye kimu, because cabbage bw'otuukamu eno stage oteekamu mutesi cabbage, dakiika ttaano olikirya. Bw'oba ng'ogenda teekamu ebinyeebwa, making sure nti ebijanjaalo tebijja nnyo, jjukira bw'oteekamu ebinyeebwa togenda bitabula. Te n'ebinyeebwa by'okozesa, kozesa ebinyeebwa bino ebiringa bye basoose ne bakola ki, ekipooli ky'oba okozesa. So, ogenda kumaliriza ng'abantu banyumiddwa n'olulala n'emuke n'osobola teeka muno. Ekijanjaalo kino kifuule ekintu ky'amaanyi, ate njagala bajjukiza nti ebijanjaalo biriwa mu nsi yonna, buli gy'olaga waliwo ebijanjaalo. So, just kubeebaza mwebale okulaba Bukedde TV program kufumba. Obadde ne Chef James okuva Classic Baking and Catering Uganda. Mwekume, wash your hands, sanitize, put on your masks, stay home.